best tune records. Mbaniriza komu episode ya feyo kusatu. Aba ulira episode ya yokubiri. Twasemba mchala kasauli. Alimba bawe ngawe yaliyo mulwadde. Eranga saba Tomu agalewe duka. Tomu ajewaka. Ebya dirira. Byetugenda okulaba mu episode ya fene eyokusatu naye jukira ne mu episode eyokubiri Tomu yali asazeewo okwewala mukyala Kasauli era mu episode eyokubiri twalaba nti Tomu yava ku mulimu ssaawa ssatu ez'ekiro ne yeesibira mu nju ye omanye ekyaddako episode eyokusatu etandise bweti. Okumanyanga abakyala bayaye bagezi ante balina obukodyo. Mukyala Kasauli olwava ku ssimu n'akuba enduulu nti woowe woowe omusota era n'aggulawo n'akonkona Tomu. Tomu naye n'aggulawo n'afunawo omuyini gw'enkumbi n'agenda alaba omusota. Wabula mukyala Kasauli yali ayambadde akateteeyi nga kampi kazibu ono nga ne wosuula ssente taziironda. Tomu we yayingira n'amubuuza boosi omusota gulazeewa nga sigulaba. Mukyala Kasauli n'amugamba gudduse mu kisenge era bambi Tomu n'ayingira agunoonye. Olwali okuyingira ne mukyala Kasauli n'ayingira nga waabuukabuuka we yeesuula ku Tomu nga waamugamba boosi leka naawe tunoonye omusota. Mukyala Kasauli ne yeesuula ku buliri kya bugazi. Jukira akagoye kampi ne Tomu eyali anoonye omusota ne bimusobera era n'amugamba boss, omusota gulabika gwe kwese wasi wa kitanda. Wano alinge yali amutankudde anti mukyala Kasauli yabuuka ne yeeripa ku Tomu nga wagamba Tomu omusota omusota bannange. Tomu yatuuyana ono oluvannyuma yamwejjako n'amugamba boss, ndowooza ngende ngule y'amafuta tumanseeko mu kisenge omusota gujja kufulumamu. Jukira fenna tukimanyi mu kisenge temwali mu musota era ebyamafuta mukyala Kasauli yabigaana n'agamba Tomu ekisenge kigenda kuwunya amafuta naye tagenda kusula mu nyumba yekatyamu. Mukama ne Tomu yali tanyigirwa mu toti ya mugamba agenda asule mu ddiiro ajjeko amataala yeebake wabula nga ziri ssaawa nnya ez'ekiro. Mukyala Kasauli yalaba Tomu yeebuza amagezi n'amufulumya ekisenge n'amugamba jangu tubeere mu ddiiro tulabe TV omusota guyinza okutya nga gubulidde omusajja. Abange kambuuze emisota tegiruma basajja ye musota kyono gwe yali ayogerako. Tomu yakkiriza era n'atuula wansi ng'atya nti mukyala Kasauli yinza okuddamu ebyaluli ante kulwa nga mukyala Kasauli ajja yeebaka wansi Tomu we yali atudde n'amuteeka omutwe ku bisambi naye jjukira Tomu baamuggye mu tulo ng'ayambadde ka vesti ne pule. Ndowooza jjukira akagoye mukyala Kasauli ke yali ayambadde. Abange Tomu yatya yatandika okutuuyana okukankana saako okusiza okumuukumu nga mukyala Kasauli atabuse. Olwo mukyala Kasauli n'amubuuza Tomu nga okankana nkumenya nnyo mukwano. Naye mukama
musajja watu Tomu yali takyalina googera yamweggyako mpola n'amuleka wansi n'atuula mu ntebe olwo nga ziweze essaawa 5 kitundu ez'ekiro. Tomu yalaba omukazi teyeenyeenya n'amugamba, "Boss, ndowooza kati ne weŋŋenda kansaba omusota guleme kuluma, sula bulungi." Kati wulira ekyaddirira. Mukyala Kasauli yalaba Tomu agenda n'atandika okusinda nga waakankana era Tomu n'atya n'afukamira wansi n'amubuuza ogubadde. Mukyala Kasauli yamuddamu ng'asinda nti, "Nyambaako nsitule ku ntwale mu buliri, mpulira amagulu geetemye." Kino kika. Nga Tomu asitula mukama we naye olwamuteeka ku buliri bw'ati. Ate mukyala Kasauli n'asika Tomu nga wamugamba, "Tondekaawo." Ekyali mu kisenge. Aha, Tomu yamweggyako n'amugamba, "Bosi wummula, enkya tugenda kukola." Ono n'amusika n'amuzza ku buliri, aba agenda okumwesuulako ne wabaawo akonkona ku mulyango. Yali ani? Mulowooza tebitabuse? Bakayita mu kisenge. Village's duty. Nsigadde nze Mutindo The Writer. Tusisinkane mu episode ey'okuna. Mubeere bulungi. Mweraba. Mutindo The Writer. Mutindo TV, the best online TV.